with Amucha. Yes, Angani could dining in Sindikira Kakawondo Matua, little open up at any meeting Yakawondo, the Sabakist. Yamas Sindikira by demo meeting your one hero. Nayingira, I hear a funny Kayo, because we get it. I am a little bit of a I am going to go to the dining room. La faidi na alempe mmele. Nekwate mmele ya la faidi kesikola anga kwa esikati kusowani. Nengiria. Neba seka. Ahana basikida. Neba ganzi simanchindi. Sabo sekatona kariya kwenu uruwari. Uchumana. Tulaba again fufu. Kweka genda mkuleka au. Nafaili astuka. Nami ngezi. Asule kwa wanyina. Konzi kalibaye. Kwa kunyumba. Nenga baba na tuomwa angiba mkuseke chasi. Orwichi sasa ze tala ya eyaka Mpe nchula kate ni wendi Nenda ve moto ke kilida Nenda ve moto ke kubienu mje wanga amatala Na yeka maga mwana wangu Mbachari mungu mungu kuji wakati Yali katuonda ye yanyu gerela Na ngamba fuga nukua Ne kukanipo wansi Neni nyentele nemu epilemu yuka. Neni nye wakukuwa yu wenji. Neni sigara wakati wetili salumu wangu. Sima chantu walai. Neni katole yangu wakwa nudewa. Eee chasine chivuka. Singara ni sigadeo. Chake gira mkutu. Na yee. Ngento kuhuli yanga wakuru kuchisenge wakupanyo. Empire wakuru Empire Nensi chakatala wenji Nensi la mudiru Nengamba abano omwana wanga aluwa Omwana wanga aluwa Nengamba Katini pale batungiza madisa Nengamba sasi gayika Nengamanyi nyele kumba Kukubie mwama sasi Omwana chiyapanga Mami la faili ukulie weru Nando zati mulamu I am a man. Ngendo kulaba umana nge nga aguda. Nga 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 n
Mwitulule mirundi oba gyali mwenda. Bwe namala nentuula, nga eriiso lyasigadde litunula. Nengamba oba akyali mulamu. Simu yandi mu ngalo. Nengamba nedda kankubira ekkalo. Agankubire wali taata we vayise. Bampeereze patulo. Ntwala omwana emulago. Simanyi nti omwana afudde. Naye kuwayite eddakiiko lw'abantu bagenda bakola ki? Bajja. Naye neŋŋanga ndaba wano kati kanyi omusaayi. Ngenda okwetegereza nga nedda okooli lyafuddewo dda. Ngamba omwana wange yafudde. Entebe emiranga. Nakola endulu nga simanyi nti zibuuka ne wendi. Nga mpuliranga eziteeyongerayo. Neŋŋamba abantu banaawulira ddi? Naye abantu baakuŋŋaana. Mu kiseera ekyo nali sinnamanya kutyemuwo kwe buvudde. Abantu nga bakuŋŋaanye bangi. Ne mbagamba mwekuŋŋaanyizza wano ng'ate mumaze okutta omwana wange. Mwefuula abanjagala. Wandi mukambwe nze nyanku okankola. Saako ngo yantegeera. Maama, naye ng'abantu bali mu kunsaasira. Kati oluvannyuma wabaawo oli nasooka gyetali nedda Naalongo babadde ababbi bali wali be bafuira fa basikikkiriza naye abantu beeyongera bungi beeyongera kunakuwala kaakati omwami wange mulunda nnume n'agenda wali si bunkwebaza bwemutundwe omulambo yagusangawo abembo batwagala abasajja batwagala. Mwami mulunda nnume n'agenda n'ayogera n'akabinja akandi awo. Naye ng'emmotoka eyaka ettaala nze ŋŋamba emmotoka eyo eyaka ettaala y'ani? Etevaawo. Emmotoka eyo y'ani? Akati mwami mulunda nnume bwe yagenda ng'ati mukyala omusajja asula ngulu eyo abadde akomyewo awaka kumpa ababbi baamuteeze dda. Kati okwekuba ofunda teriisa bali ababbi tebaali bateeze engulu bwe balaba ono ng'ajja bino ebimotoka bye mukola ne mumyansa ne mwetegeera nti aŋŋambye nti ddayo mpitewo kati olina ddayo bwe baali baagala okutemula n'adda livansi najjawo etere ewange eryeyitewo kumpe basaasaanye dda bali awo babalinzeye kano kaali kakodyo nti ojja kujja fe bwe tunayisaawo eyaffe bwe tunaamala okola kitukola tujja kwanguwa okola ki ogenda kaakati baba bamutulugunya mu kiseera ekyo fe tuli mu nyumba tewati tetumanyi bigenda mu maaso ne na fayiri yafuluma tamanyi kirigenda mu maaso. Afaayo yayita mmanju abamanyi ewange agguka ati abasajja bali ndowooza ne balowooza nti ono muduukirize kwe kumukuba ekyasi. Omwana wange bwati bwe yafa. Omwana wange nafayiriddwa. Omwana wange omugalanda mweyitira bebi nze sikula baana byejo abadde ku yunivasite ng'akomawo n'asiimuula enju ne mugamba lafayiri siina gafumba fumba ayogera mpola simukaalamufu katonda yajjamba abaana bange abalenzi sibakaalamufu zenyakwenze kubanga nze muwoggolera gwowoggoleredde n'olabanga yajja n'obukakamu. Lafayiri bwatyo bwe yafa. Lafayiri bwatyo bwe yafudde namugamba graduation yezibayanzi university bazikola ddi naŋŋamba mu November sigenda kuyita abantu nga bwe mbagambye genda kula akantu katumu naye bannange graduation ya Lafayiri mmwe mugikoze kubanga teri ndala olwaleero ye graduation ye emmere mmwe mugiguze
inyama mwe mugiguze enkumwe muziguze buli kintu nze yali ategeka abasatu abana buli mitwalo na mitwalo musiibule na faina naye nziramu nti mbebaza mbebaza buli muntu yenna abatuukirire.